Mosh ogamba otya kansala? Tewali ogamba otya. Mosh nga gwe omukulembeze tukaba enkono mu kubeera waggulu but tulaba speaker bamugulira mmotoka mpya ya buwumbi na buwumbi. Tulaba aba member of parliament baba wadde okukakanana. Kino kirekawo munnayuganda omululu omusozi. When I was one of the biggest subjects in Akulango, I was history. I very interested in history. I was a history. Bobo ine gwanga nga abantu basula njala. Bobo ine gwanga kati fenga bakulembeze na dala fe abali ku local government. Tutukira dala ku bantu kwa milimu jafe jitutekira dala ku bantu eri mu field once. No bayingira mu nola bakiche batambulira mu fenga abali wanse eno. Twa mudu ndala nyeno. Ne abo wa group bayisanga bayita ba bourgeoisie. Oba abisoma ko ba bourgeoisie bayisanga batya asimanyino abao middle class no abao ate banu ba peasants. Bena Uganda ne bafuka ba peasant. At this moment, kiri very irresponsible mukulembeze nango ready one of the most ngaguo mukubasinga okufuna sente nyingi nyo nobenanga ate bakulaba atuze mitu byakwejalabya. First of all, bali bayingira parliament omundu ogwasoka buli omu bamuwa sente obukadde bwa ebisatu ogula ki ogula emotoka agenda kutambulira ku nguudo ki nguudo ki zagenda okutambulira akabazi batatambulirako oredde bakuwadde emotoka olina olina amafuta gaabwerere olina airtime allowance z'ennyumba naye ate ogaseko nae twagala emotoka endala ez'okuflossinga just okuflexing around mu bantu kiba kitegeeza that is dealership oba ovudde ku kibayita leadership then gund issue y'obukadde 40 yes wekibanga kituufu baabo bawadde buli MP naina alimo omutima ogulumirwa abantu alimo omutima ogulumirwa abantu ezo sente zizeeyo ng'oteekako ekibuuzo bwe kiti nti nno mu ttayimu eno Uganda yandibadde ew'abantu ba bulijjo oba yandiwadde ew'abantu leda abalina kye bakola ki kye balina kuba MP ne bakola atya for 5 years ayina guaranteed musaala omusaala gwa MP gwafuna nze bwe ŋŋamba nti kati nyimirire kati nga kansala w'ekibuga nyimirire naye wali kugunda tetusobola kuyimirira naye okitegeera sisobola nakola bintu kwota byasobola kukola ku musaala gwakola ki olwedde kuliko ne constituency development fund naye just because abantu batuuka wali ne bagejja embuto ne babeerako mu SC katono for the first abasinga bakalaba SC bakalaba ku motoka ennungi bava mu byalo ebyo bafubutuka ne batuuka kati olw'amaala amangi bo balaba nga they deserve everything ezo sente kwata laba obukaddaana dividing aba MP kankole average ba MP 5 obukaddaana obwo kuza tebuzimba health centers ez'enjawulo buzimba health centers tebusobola ku affording a government kati bandigambe singa nawulidde nga bagamba nti kati buli MP kwatayo obukadde bwa ana bubuno genda obuteeka wali mu project y'abavubuka mukole nandibadde nkiwuliza bulungi nnyo okay nga tumaliriza entertainment industry waliwo okulonda kwa wuna kini saa akalulu kasooka ne kabeerawo but ne bakayiwa olw'okuba ebitaage na maaso oba obuteetegeka kumala akalulu ne kayiibwa gwe ku kini saha nesindi ani gw'osobola okusika endinga n'ogamba atwalemu ko kubayimbi si kya kusekendinga passe nze kinandigambe basoka batereze systems ez'okulonda twagala zibeere nga ziri clear ziri transparent nga buli omu kyakola akitegeera bulungi nnyo nga teri muntu acomplain kasi basoka ne batereeza ekyo then tujja kudda ku bacandidates bennyini buli omu agenda kukola ki sindi yabaddeko before abadde mukulembeze yes tuba twagala aba artist okulagaza an example then mba njagala mulala ddaka ataawo naye akikwatemu since we had a lady the other time this time tufune omwami naye Saha akitambuzeemu next time ayo tufuneyo omukyala ate kuli tufuneyo n'omulala akikwaseemu awo katono mpolampola bwetyo to bruins a dictatorship wane Uganda nga buli wali awoza alina byayagala okumaliza anyway but sina gundi sinza kusalawo ka time eno tindirudda tingenda kuwagira ono kankuba ono kankolenta nenze my tech ng'omuntu eyandibaddewo tek yange yandibadde nti no bakwate oli waba abaddeko n'atambuzaako n'omulala gy'atambuze but basooka bateeza esystemu y'okulonda nawe okkiriziganya nti akalulu kabeereka bokisi kabeereka bokisi buli omu ng'alaba bulungi nnyo ate nga bokisi zirabika buli omu alaba bulungi akalume kayingira zinali nkabaddemu nkamayenge gye bayinza okukacyanga so kabeerewo nga ka bokisi ng'ate ziri transparent nga buli omu akanudde n'eriiso waliwo ba agenti be batunula bulungi oyo bati bakabale kalulu ku kalulu bwe kati ba artist balina chance eraga nti no demokrasi asobola okukola thank you so much maliriza nga bannakampala ne bannamakindi tutandikire ku budget bannakampala omuntu wa wansi yenga
budget ya some de gulote ya ukananyone budget ziba de some bwe miaka asatu mu mukage mabega kuba budget za fuzima yibulu nya ever ziba zijude statistics numbers figures but the biggest problem is implementation so benaba abisomye gulo of course wabisomye nga wakaita wiki munga bakalangira anti Uganda middle income status as a budget nenyi kuba mibituli immediately kuba middle income status jemanyi ngo omuntu ene bitu byeraga ku bantu like physically botamla no tukamba bantu omanya biche bikola chi bitamla anti muyingira cha baita middle income status so kati budget babaso jikubira propaganda yo yenze nasoka mala mu amanyi kati as a person ali mu budget making process kubanga twajiri mu part 1 ya Kampala ya KCCA ntujiwerezayo of course as we speak abajitema by 50% okusinzira kubo yalinga tafuna yingira mu council so ze sigina kusubira yochi pya kwa ebintu priorities etwa sabanga banna Kampala ngo mtu wawansi byasinga okwetanga twakamala emyaka eji emyaka ebiri okuva mu COVID mwalimu ekyantu ekito kyandi badde important enyo okufuna abavubuka emirimu nabantu abafiirwa emirimu gyabwe during COVID banji abafuka unemployed banji abasulawo business zaabwe banji gwamba basiranya ddala nakabira budget eyo nakubanga ngeri gye nkulira akakiko kagenda memory issues z'abavubuka ez'abakyala ez'abantu basically abateesobola abantu bageta omuntu wawansi byonna nageno bikebiranga tebirimu tulabawo bantu wonayo batadde ssente zigenda kukola ki kuyamba muvubuka kola ki nze preto yange muvubuka kuba abavubuka bali 80% watu bafuddeeko batu nakyokoze tulabawo budget yonna nagitunde negetegereza eri ku bintu birala nnyonyonyo teri totally detached ku bantu abakola ki abali mu Uganda kuba singa bangamba nti tutaddewo ssente bweziti specifically za muvubuka kumufunira working capital tutadeo sete zimbo obutale ne spaces bakolera kwanga mujenda je nkulemera mu mugwa no obutale ne twateeka yonga tusaba obutale tebateeka yo waddo akatala akamu bwe kati basayo sente zoku renovating obutale omunde liswana kumala ko mabati obutale 50% obutale batagokola ki okrenovatinga songa jukira tuna avuka banja abali ku street nga bayiya h10 ne baba jako ku street ne baba siba of course na fremo twage ndio munange ne malayo wiki zange bide chitalia because ngeza ko bagamba na avubuka siba yekera sibabbi so ebe na bina tugeza ko kunonya answers e budget na solutions ya ofarinze budget yandi zenge gamanti na mafuta ngeje gafuga buli kimu na dala diesel ya tamuze motoke binene bitamuze bilime mafuta ngeje gafuga buli kimu amafuta twandi gatemieko nga banafe bakoze Kenya kuba tambulia wa East African Community nga banafe bakoze Kenya na baga tusale ku mafuta tusabalo kendeza ku commodities newe tuogeza kati byonna ebintu bikyalinga bwe bikoze eki nga bibadde ne waliwo ne issue ya gunt ya corruption so nenyinze tuluzi nga budget zo zifuluma yes kati ngene yafulumye guno omwaka nojja gena okulira mwezi ogusookera ddala nga sente eziluzingiddwa ate zezikola ki zenyinje zandikoze ebintu ebingi nja kuwa example ya KCC waliwo enkola ki wentula nti mugeane mutuuka ne baba government tugenda kuza guno omwaka bagenda kuza oba something like 40 billion oba make baina billions bagenda okuzaayo nga KCC no gamba mugina kuzeyo billions zizino ne twaba we bintu mu budget ebitatuukirira mu bikoze mutya ezo sente lwaki temugaba instead of kuzeyo wa demali mwazi allocating abantu walala ne mukyusa ne muteka abantu awali priority kuba tuna priorities mu Uganda time wenu twogerera unemployment yandi bade top priority as we speak kuba tune namba ya wavuka banji nyo abataina milimu abasinga wamala ko bagenze mu nsiza w'Arabu into slavery nzinjaji ta slavery kubanga stories tuzuri anyi nyo yes wali abafuna mu abagenda bakwana bafuna mu ni banji nyo basanga bali ku street basulana ku mbalaza bagiza okunonya milimu echo kachi kulaga ntiyo baluzinze hope wabe wakati baina hope so budget eno singate engage tayogera ku mvubuka nziba tayogedde nayo kubawo tayogera ku mvubuka batayogedde ku Uganda Uganda solving problems abavubuka obirengo solve these problems abana Uganda I'm going to go to the security. Working capital for our vocate better working capital
mulembe mpyo mulembe gwa technology wale bintu bandi badde ba investing amu kati nga free internet aba fast internet abirenga atambula omanyi bulungi ne Kookie nyine njenjogerirako eri best online kwetambulira na employing abantu bintu bino bandi badde ba pushinga kati ogatta Uganda ku nsenda lezikola ki ezikuze but of course bosange bintu babitaddeko mulamu ate babitaddeko sira kiba kitegeza era tegetera kyegena kuchusa kya manyi kiri awo Government ya gamenti oba obuhumbinga Invest. Take a more center, take a center more working capital, take a back in a kujabaita go lending rate, Air Bank of Uganda, and get rate lending irako when commercial banks, the commercial banks now is sale ku center engages lending abantu, then bakwate center was take a move into a begin to kutambuza abavubuka batandika kolera emirimu batandika okuteeka okutandika obu small businesses, ebintu bibawa zino tax holidays, bibawa abantu abava ebunayira, ne bakwasa ne bamuwa obubanana bw'ensimbi, ne bamukwasa ettaka lyabwe eryo tosasula musolo, tokola bino byonna babiteeke mu bannayuganda, bwe babaagala kujja mu bannayuganda omusolo, ofuna merit okujja ku bannayuganda omusolo singa obassaamu ssente, n'oba tobassaamu ssente nga tobanyunyuta bunyunyusi, ate oba tolina ky'ogamba nsi.